It is the final channel being there, no. Bebe Kuru atikidwa. Didn't si Bebe Kuru. Alani Hendrix sali atikidwa. Iru sovolo mwita Bebe Kuru. Kwa liwe chifanda ye chifande chitamula. Nga chila gati Bebe Kuru atikidwa. Degree ye kui IUEA. International University of East Africa. Gabawo. Kansanga awo. Nga atikidwa mu software engineering. Na yinga. Gauni ya ready. Awana ne wamugamba. Bebe Kuru. Amageza agasanze muru. People power. Politics saidi ila social media. Nenga mauli la gesa nyu Alani. Alani oyo musajja. Muyimbi njamu bawa. Alan Hendrix muyimbi. Pepa daddy. Manya manji. Nyimba tezina kwa atayo. Na hebino. Hebio kusomando za katikabi maze. Agenda kuyingira waba sabule ndongo. Siri ya siri. Bebe Kuru. Bebi nebiru mabayayi. Kamilioni na iwa mtikirao. Bebe Kuru. Chochokoze chirunji nyo. Omwana omuso mesa paka iwa mtikira. Gwebao tewa kutikira. Aiso yambala kukuyo omwana. No gambo wai. Kanjira mpo irako wano. Chochirunji. Chochirunji. Alani Kongs. Ndowoza. Techirina musitani okwebaza. Wasomye software engineering. Software engineering bakolachi. Bebakolazi nozi apu bichiwe bityo. Ebintu ebyenjawulo so tulinze okulaba Alani ng'akolayo app ya Uganda. Tugambe nti omusajja oyo mugagga nnyo Alani. Omuziki wadde tegunnakwata naye yakoze app egenda kukola kino ne kino. Ekyondooza kirungi nnyo. Kongs Alani okubeera nga watikiddwa. Mikisa myerere gye tukusabira muvubuka muto. Naye nga tweyongerayo tamale mirundi avuddeyo ne yeewuunya entegeera ya Bebe Kuru n'agamba bannaye Bebe Kuru. Oyo omusumba yakuwadde olunaku lwajo nabadde story nga omusumba mbu yanyonyodde tamale mirundi biki. Kati yanyonyodde Bebe Kuru. Omanyi tamale mirundi Bebe Kuru nange nero. Yefa abenjima abagezi be mulinawo. Abenjima abagezi be mulinawo mu Uganda yonna. Nduuza za nero Bebe Kuru. Netamale mirundi. Na hii Bebe Kuru ya tusinga okutegira. Bebe Kuru ya tusinga okutegira hivi nitu minovyo na. Chovula ba ye, bulisawa abira no opinion. Na hii kati, mugazi muna formulera tamale mirundi. Ainendo oza ye, era yenu. Yefu kusasira is so important to Bebe Kuru. Why didn't he marry kusasira? Abba mubi wangi ngevi ubinga mba mboko kutaka. We cannot jump on me. Ya today you're not speculating kabu inama kizigabu. Tole na kusasira kwa baku bemigo. Atambula na kusasira. Erinyeri kusasira. Bebe Kuru, kubera Kuru. Kati ya toa ina figi ayo. Evyo. Elise dene. Nti olipasa ni kuwata kengalu. Nobile te wangu mboku nkaka kuruhuto. Nengu isa mkajikaba siru. Uina kajikaba siru. Wangu wali ya kajikaba siru. Kafana kati yako. Jengu isa. Tuza msiru kusiga mbona vana vangu. Omuisa. Nukile vyo msiru. Mboku nkaka kuruhuto. Ye wangu guachari. Anti buni nsonde ili mwenyondo. Tutula wana mwana wana uweri. Neri wano. Wangu tuwogiri wabia msiru. Because I have no time. Omuntu akubira simu nakuliza mwenu. I'm writing my books. I'm editing my books. Mbadde nkubuza kugenda obuzenyo. Wenga kubuza no hamu kazo jaje. Nika kubuza nze for what? Bagambye konti ndi mulwadde. Mukomero ndi. Baby call kusasira bakoze mulimo gwabo kwa bakimu. Ache nkubulira. Baby Kuru yemulala. Bono soma katabo kangake. Bobby Wayne and the story of Kasobeza. Kujia kutegira. Kasobeza ye muntu abba mnyumba nga wa family. Tosobola moku watu. Kati ni Kasobeza? Hei. Bebe Kuru wakule gende wa Kasobeza wa msefe. Saba kambi. Kadisibaji owa Bebe Kuru ya mitegere ne kubikukunju. Owa ye vikukunju. Na ye checho. Itamale mirundi. Sija suka wanuru na kuruwa rero. Kankweka video kani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abatali basilamu
mukama mulungi ekisera kyonna ekisera kyonna mukama mulungi weewaawo nze bampisala mataka Aisha okuva Mbale naye na ndi Saudi Arabia banange final channel njagala nnyo la njiraba nnyo nnyo lwa nsonga banange nfunamu ebyokuyiga bingi nfunamu ebyo ennaku ebeeramu nnyingi mbeeramu okunyumirwa kungi banange mwongere ogiraba era mugirabe nnyo bambi sebo tuyanze egesebo mukwano otuwanga ebintu ebiri kiriya ebirungi ebizaamu amaanyi ebizimba ebikaabya kati nga nze yafunamu ekyokuyiga nga nze bambi naye I love you so much banange ntumirako abo emikwano gyange family members bange n'ababagira enkyukakyuka mu Uganda yaffe banange mbatumidde nnyo nkira banange tusabire nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine banange tumusabire banange tutekenga musala yaffe buli kimu kyetwagala kituukirire wakitwagala Allah abeere naffe mukama abeere naffe abituukirize ya Rabbi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu banyange mbagala nnyo assalamu alaikum Nyongolo kujukiza nti Happy Faces Give a Smile Project ekyagendera ddala maaso osobola okulaba video zonna ze tutaddeyo era osobola okukola contribution yo wano mu Happy Face n'olabanga tukikolako bulungi nnyo okubeera nga tuyamba abantu nga tuba Christmas yaabwe mangu nnyo twabagamba twagala abakadde 10 naye katwakyusaamu twagala abalina obwetaavu abalina obwetaavu kuba abakadde nabo tubawadde naye ate waliwo ne categories endala ezitali catered for so twasalawo kugenda eri abalina obwetaavu naye nga n'ekyabakadde kikulu nnyo kubanga abakadde abo batera nnyo okubeera left out naye kaakati ndowooza katukole bwetu timujja biraba tuteekayo wano neteekayo mugeto neteekayo abakadde neteekayo abalinako obulemu mpola paka Katonda w'anaatusobozesa okutuukiriza ekyo kye twabasuubiza nabagamba December yenna buli lunaku ajabangayo vidiyo naye nga njagala abantu 10 so ennaku ze twakatambulako ze vidiyo ze nnaakateekayo nange zinnemu okubala oshootinga noeditinga nookoowa naye nga kyekyo it is the final channel binde no I'm out. Get your kujiri bela ya kapanti girl. Onde zakanyewa sekulimba onde zakanyewa anyway. Wasanze kafuru muchivina nalinga klasi moneta. Ate katina puka hindi masita na kubuka. Engoma njivandula girl. Omusunja kunuma sembela wano katija yota mometa. Zaka lompi mepime pompi mepime pompi mepime girl. Chikwe Ojimpe, Lelo, the web was a chance of what you money now. Chikwe, Ojimpe, Lelo, the web was a chance of what you money now. Girl, all in a mokesa, kubelanze sisangi kabi, all in a vienjo, ya vieni na vio yo ya, the web was a nawe. Girl, Wezaza kapale, oyaka yakolinga bamo katale wamponye mbalabe nemfuna balabe kati bampala na balabe. Girl, laba wobigula, bela mula lo mwenge wesigukula sikwaga mazina mana bwatu gonsi nisa. Kwe. Chikwe, oyagalachi, ojimpe, ochakalati, lelo, Zabuza, chensa wachi mani nawe Chikwe, oyagalachi Ojimpe, ochakalati Lelo, omerachi Tewebo zabuza,
maso swajula nanti olwe swaga vinji vinkuba gwenfune chiro nanyonyo get a funny home better this girl's coming later look can you still play it don't try and miss my game up I don't know me either the chat boy later is flying high air with a big eagle ah etumbi muchiro Nambian Susa, Nefu Notulo, the girl, that's my fimbo. Eyo Muchiro, Chikwe, Oyagarachi, Ojimpe, Ochagarati, Lelo, Omerachi. The web was I was at, yes, I watch him on you now.